yamuyigiriza okusaaniika nti emmere erina okuggumira era eggumira ndagala na ssaaniiko. Yamunnyonnyola nti entamu ateekangamu omuliro mungi emmere ereme kukona, era yamulagirira bwe banyiga wamu n'okuzzaako emmere n'etayonooneka. Tuula tusome mwoli tuli katabo kano ak'amaggwa n'emitego mu buvubuka kawandiikibwa Ruth N. Kabogoza. Essuula egamba nti Cissy atwalibwa ewa ssengaawe gye tuliko. Owulidde ebigenda mu maaso era ng'okyabiwulira. Tukyasomera nno ddala akatabo kano olunaku olwaleero. Okuva olwo Cissy teyaddayo kweyiganya muntu yenna ng'ekiyungu kye kituuse, era okuva ku ekyo ng'emmere agisiba kinnawadda. Ekyemisana ky'enkeera yasula akisaaniise, n'ekiro teyeebaka yasula alogootana kufumba ng'alaba emmere emukonyeeko ssengaawe ng'agireka agimuliisa yekka. Yayimuka mu bunyonyi n'ayita banne bagende bamukuumeko. Ekyamujja enviiri ku mutwe kwe kulaba nga ssengaawe yennyini ye yasooka n'okumwanukula nti songa naawe omwana wa mwannyina z'olina ekyejo. Awo otyawo ki? Eriyo ensolo eneekulirayo? Genda mangu okumemu n'oluvannyuma nkufunira anaakusitulirako, naye tewali agenda kukukuuma. Siraba ky'otya na mu kiyungu ye nnyabo bakukuuma oli mugole. Mukazi wattu yagenda abebbera mpola n'atuuka mu ffumbiro eryali likutte enzikiza. Yasaza akati k'ekibiriiti n'akoleza munakutadooba, bw'atyo n'asobola okulaba obulungi. Yakuma omuliro nga bw'amaguka yenna. Yagenda mu nnyumba okukima emmere, baamusitulirako n'atandika okufumba omu bw'ati mu ffumbiro. Enjuba okugenda okuvaayo nga n'emmere eri mu kibbo. Mukazi wattu yaginyiganga n'entunnunsi zimukuba era yagizzaako. N'atandika okulongoosa ennyumba mpozi n'okwekolako asobole okugenda amangu mu ssinzizo mu budde. Yagenda okuva okusinza omutonzi nga n'abagenyi baatudde dda ntende. Olwo nno nga ne Tezigattwa lwatandika okwebugira ku mmere. Tezigattwa olwatunula ku Cissy n'abwatuka ng'eggulu nti obwedde okolayo ki? Ng'olinga atakimanyi nti gw'oli mu kiyungu? Olulala nno ndikulaba era bw'oligendayo ng'ogenda kusoma otuliise emmere obudde nga bwakalaamye dda. Sha! Cissy yajjula emmere nga yenna n'okutuuyana bw'atuuyanirira. Kyokka emmere okugenda okugimambulako obuwuuwo mu ddiiro nga wamma ggwe ettooke limyuse ng'ekibuno ky'engo nga n'okugonda likirako eryenvu. Olwo nno Cissy omutima bambi ne gumudda mu nteeko. Abagenyi baaliraba mangu bwe batyo nno ne babuuza nti anaafumbye ettooke lino? Mukyala bazza kyabwe gw'ofumbye oba otendese buwala baffe? Ko Tezigattwa nti nze nfumbye bwe ntyo nno bulijjo, era ndowooza n'omwami wange kyava tateera kulya mu kyalo. Bonna baaseka nnyindo yankolera. Bw'atyo Cissy bwe yatandika emirimu ewa ssengaawe Tezigattwa. Oluvannyuma lw'eddaaza nga Cissy ali ewa ssengaawe Tezigattwa, kyamwewunyisa okulaba nti yakolanga ng'omuddu kyokka n'okulya era ng'alya ng'omuddu. Cissy yali kyajja atuuka ewa bba abazza kyabwe yayisibwa bulungi nnyo ddala, anti nga naye mu kukola obukozi yeekukula. Kyokka bwe baamumanyiiza amaaso ng'ate n'emirimu agitwaza kinnawadda, ne batandika okumukkijjanya bakizibwebe kubanga bba yali amwagala nnyo olw'emirimu gye yali akola obutassamukka. Ate ye Tezigattwa kyamuyisiza ddala bubi nnyo okulaba nga Cissy aganze ewa bba. Okumanya yakituusa wala yalowooza nti osanga oba singa anaaganja ewa bbaabwe bw'ayinza okumwezza. Kale yatandika okukola ebintu ebisobola okukyayisa Cissy ewa bazza kyabwe. Bazza kyabwe yali musajja mwenkanya, omugumiikiriza, asobola okuwuliriza ensonga, ate n'oluvannyuma n'ageraageranyiza ddala n'alaba ekituufu. Tezigattwa buli lwe yatwalanga ebigambo nti aloopa Cissy, olumu bba teyamunyeganga wazira okuwuuna obuwuunyi nti oba nti mpulidde, n'oluvannyuma ng'amuddamu nti kale nja kubiraba edda. Naye ng'emirundi egisinga obungi awo we bikoma.
kyokka bw'ataamuddangamu nga nno Cissy anaasojjebwa ku luwonzi anti ng'addira essunga eryo lyonna lwaki gwaloopye tebamufuddeeko n'alimalira ku mwana muwala Cissy ng'olwo nno ajja kufumba akime amazzi asale endagala ayere enju wamu n'okwoza ate nga bw'atayanguwa ow'embuya tamwebalaabala ate naakole nga yeekozesa yekka ogamba nti kale naye mukazi wattu ng'akola bw'akyungibwa. Cissy yakolanga atyo ng'omuddu nga banne bali wali beetiggukira nga bw'agambako nti oba namuli jangu omperekereko emugga nga byamuddemu wamma ggwe bimuzza emmeeme olwo ebyali ebiyungu ku bawala abakulu bonna nga byabavaako dda byadda ku Cissy. Lumu bazza kyabwe ng'ajja agamba mukazi we nti mukyala nze ndaba omwana ono bukyajja akola nnyo ate tewali kye twali tumuwaddeyo kale nze kati muguliddeyo akagoye kano asobole bambi okuyitiramu mu bantu oba kale okusabirangamu ku ssabbiiti anti wuuyo mukazi okusinza omutonzi akumanyi era naye bambi asanyukeko. Musajja wattu gye yali asuubira abalamuzi yasanga bassi anti mukazi we olwamala okuwulira ebyo eyali aseka n'anyiiga yenna n'azimba ng'enswere n'abojja n'amubuuza nti Cissy gw'ogulidde yekka olowooza nti yekka yakola wano emirimu nga banne batudde butuuzi olyoka ogulireko ye yekka. Wano nno Cissy alina n'olugono oluyitirivu ku banne ate wannabwaga okufaako obufi ng'ate bamuyita munafu ayinga kukabba ayinga kubabba. Omwana oyo talina kyasobola kukola naye omuwulira okukuba akababba n'alowooza nti mpozzi mu kukola yenkana ndogoyi muwe olugoye ate nze n'agaana omukisa gwe gw'olaba nange tonnangulira lunkulisa kunoga mmwanyi ate munnange ye afunye muwe mukadde ate nze nkyalina kye njogera wano ne kiwulirwa. Musajja wattu n'amagezi gamwesiba yalowooza ky'aba ayogera nga ddala takiraba kyeyava asooka okusiriikirira n'oluvannyuma n'akyukira mukazi we n'amubuuza. Yamugamba nti ŋŋamba mukyala oyo Cissy si mwana wa mwannyoko ddala naye gwe n'oddamu kuyomba nti kuba mugulidde ye wandirinze ne mmalayo bye njogera naawe n'olyoka onziramu. Ko tezigattwa nti ssebo nsonyiwa mbadde simanyi nti okwogerako obwogezi kinaakunyiiza era ebyo mwami tubireke. Omukyala ebyo yabyogera bw'afuluma ekisenge bayamuyita kyokka omukyala n'alabika ng'eyali tawulidde. Bazza kyabwe yaddamu n'amuyita nti mukyala ggwe gwempita leka kwefuula mpulukulu za musota. Tezigattwa yakomawo n'afukamira awaali bba n'amugamba nti ssebo nzuuno kubba nti kebera ggwawo emitwetwe olabewo olugoye lwo gw'olyoka oyombe n'ebitaliimu. Nakyala bwe yatunula ku lugoye wamma ate kataafa ensonyi anti ng'olwo yeebuuza ekibadde kimuyombya nga takiraba. Kyeyava yeebaza n'akamala n'oluvannyuma n'anenya bbambu lwaki teyamugambirawo n'amulinda okumala okwereega. Musajja wattu yamutunuulira butunuulizi n'asirika era teyamunyega. Bakizibu ba Cissy beezira kulaba lugoye lupya ne bamwanguyira nti Cissy ani akuwadde olugoye? Ko Cissy nti mwami yangulidde nga nsiima olw'emirimu gye nkola. Kubo nti ezaffe ziriwa? Ko Cissy nti ndowooza mmwe temufunye. Kubo nti lwaki ffe tatwagala? Ko Cissy nti mugende mumubuuze. Kazi bambi alugulidde ku ppata era ng'asudde mu nju kijjinja. Kyebava bamuyiikira bonna ng'abaduumire ne bamuvuma ne bakamala. Bamubuuza oba yajja kufunira ku kitaabwe era ne bamukomekereza nti kati obanga bawaddeyo yekka kubanga yakola ennyo era ajja kubakolerera. Era munnange nga bwe baayogera ddala baakituukiriza anti n'eyala asobola okuseesa mu mmere yakoma kwolwo ng'olwo mukazi wattu yakola buli kimu ng'ate nnyaabwe tabagambako wadde okugenda emugga. Kale mukazi wattu n'akola n'abanga omuddu. Ekyewuunyisa ng'emmere okutuuka mu ddiiro nga nnyabo wange Cissy tajjukirwa.
bwe yabanga ennyama nga mukazi wattu yasembayo okufuna ate eggumba okutali kanyama n'akamu kyokka ne balimuwa nga bwe bamukomekereza anti mwana mubi omala kulumako omala kumalako n'omugamba nti kwata ggwe nga yeebaza munnange ng'alya kyokka Sisi ddala yaliiranga ku maggwa naddala bba bazza kyabwe bwe yabanga taliiweeka. Mukazi wattu bwe yatuulanga n'amala yeekyusa nga baamulabye dda nti nnyabo Sise tonnaba ojja kwegaala nnyo. Kale bwe yeetereezanga nti maama mpoze emabega ekuli y'amayute bwe galiwonera nno otutuulireko obulungi nga ffe twafa dda. Mukazi wattu n'alyanga emmere nga n'okuwooma temuwoomera. Tuula tusome Sisi ali wa ssengaawe tezigattwa tulaba ebituukawo mu bulamu bwe biggweerawa. Eyessula bwe tugikomekereza olunaku olwaliro ey'okubiri. Ey'okusatu gye tujja okuddamu okusoma egamba nti essomero mu kkuto gumu. Nze muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata ssente empya n'enkadde tukomye wano leero awangaale ayibeene.